Tashumba, it's kind of divandum. Ate, nabagamba, nti waluwo accidents bagenda okustaging mu ggwanga ezigenda okutwala obulamu bw'abantu. Bagenda kikozesa nga diversion, naye ate ogwo mulimu gwa muvubuka oli Odrek Rwabogo omusezi okuharvestinga body organs. Era ndowooza abadde ku social media mu kirabye nti accident zino we zigudde, obuyambi bubadde kumpi nnyo buli we bugudde wonna kubanga bugudde Mambuka, bugudde mu East, bugudde ne maserengeta ga Uganda. Ambulance zibadde kumpi n'emmotoka ezitwala emirambo n'abo abalumiziddwa zibadde kumpi nnyo. Kati mujja kulya famili zange ngaziga nti omuntu wafuba mulisi bamusazeemu kino, omuntu wafuba yafudde abadde mulamuko mugenda kuli bintu bingi nnyo. Bakikosanga diversion. Naye bakikolanga body organ harvest kuba harvesting kubanga Rwabogo yakirimu. Ekyo nakibagamba dda, saagala kiddamu nakino nakibagamba dda nti accident bagenda zistaginga naye nga zigenda tola obulamu bw'abantu nga bagenda kikozesamu okufuna ezo tuzita body organs. Ekyo kibaddewo si mawulire kubanga nakibagamba dda. Naye ate mujjukire waliwo mu ngeri yemu okukapicharinga amawulire gano I'm smelling oba mpunyiriza ekintu ekikyamu kiyinza okuba mu ggwanga essaawa yonna ekiddamu bano abasajja balina ekintu amawulire engeri gye bakatadde ku tension ne tugamba bataddeko ka Frank Ashumba ne accident okujja abantu eki okubajja ku kintu balina ekintu ekinene kibayinza okupulaninga essaana ekituuka mu ggwanga either within their circle balina omuntu gwe baagala okueliminatinga oba mu political circle oba MP balina gwe baagala okueliminatinga oba mu public balina omuntu gwe baagala okueliminatinga. So mukyegendereze nnyo olwaba wali akavuyo mu media naddala ku social media wabeerawo ekintu kye bagenda okukola ekinene. So tombeera surprised nnyo nga waliwo ekintu ekiguddewo mu Uganda. Tembeera surprised nnyo nga waliwo ekintu ekiguddewo mu ggwanga. According ku diversion gye bakoze ya Gashumba okujja okubalula Kyagulanyi Ssentamu ekyo kyo mu kirenga kati njala kusooka kubuuza. Mmanyi mbasomesa nnyo mutegeera diversions. Njala kubabuuza. Ebiseera ebisinga tugenda okujja okwogera ku muntu wano ng'alina ky'akoze.